omwana wange babbye mu beewala yeyamungu tebamutwala era mugende mubatayize ebintu bye baleese tebiriimu gweraba ekibbo ky'emberenge ate ebirimuli bikola okumba kabeji nno yadde naye enkota zaffe naazibatumyani bano basaana na kukwata kubanga si bakubafuuse babbi omusenyumbu ye ssukaali yalabbi n'omuceere teguliimu naye naawe wakudaalira nnyo ab'ekyalo tolaba nti naawe kyali kikugwana nali sikudaala wakudaalira nnyo olina gwe wagamba embeera z'abantu zibeeramu anyway lwero oluyimba awo tuli mu 2000 oluyimba olwo twalufulumya 2010 nsibuka ku kyalo kye bayita Nanywa Ndagwe Lwengo eri mu Butungulu gye bali mu Butungulu yali Masaka naye nga nze wange mu kyalo Kyazanga mu Kitoro ensi eno ngiruddeko era nze omu ku bantu abayinza okugamba nti neebaza Allah olw'okuba nti ampangaazizza abayimbi bangi ab'amaanyi abatasobola kutuuka mu myaka gyange kugeza omugenzi Livingstone Kasozi tiyasobola kutuuka mu myaka gye ntuuseemu Basudde tiyagituukamu Kafeero tiyagituukamu naye nga nze omwaka ngwa ku nsi olunaku lwali lwa 6 bw'ogenda okyetegereza omwezi gwali gwa 6 ennaku z'omwezi nga 6 1976 kitegeeza tubala ana mwemeka nyingira emyaka kati 76 kati ngoba emyaka 49 anyway yoyo abakuleeta ku nsi be baani mulimu omukulu nzeeyi wange taata wange omugenzi Haji Dirisa Mpandeemu Kabiito agalamidde Nyenje awo Mbiriizi mayiremu okuva Embiriizi okugenda awo Nyenje ate mukadde maama wange omugenzi Nakalo Hanifa agalamidde e Buyoga mu Lukenke mu Kibinge wamuyimbako muteyenkanika muteyenkanika namuyimbako wali awo muzaalibwa abaana ameka muzeeyi waffe yatuzaala abaana 18 naye ng'ate maama waffe yatuzaala abaana 2 kitegeeza taata alina ewalala gye yakola emirimu alina abaana balala era nga ng'omusajja omusiraamu naawe tugambe nti weegutyeguli okuba nyina abaana bakyala b'enjawulo ewakayo abakyala abatongole abamanyiddwa bameka nyina omukyalo omu akimanyi nti olina n'ewalala gy'okoze emirimu nagenda omufuna nga nyina be nasooka okuba nabo ate wamaze omufuna tazzibwangako ngamba abaana abalala yakyaya Hajjati eyo yonna gy'oli wuuno mujja tuula ebyo mu bigonjoole kale byaffe wano 2 naye we munaatuuka eyo ate 2 mugenda naye nga tiyeeyibaala teyeeyibaala tabeereyo n'agamba nti olw'okuba namufuna kyaggwa naye nga yakyali omu teriyo omulala bavudde mu Jupiter bazeeyo mu Namige bakoze ekiri e Mulago meeya asobodde okubeera nga afuna enzirusi nga ne bava mu taxi yammwe mwasigala mugikozesa oba mwena ate mwakyusa ne mudda mu ya mukulu emmotoka yali ya mukulu kuba kyali tekirabika bulungi nga ajjaleza amplifier kubanga yatuulanga mu maaso nga yalina okuzirera yalina okulera ng'atuula wali kati maneja waffe Moses Rubwama n'akwata jita wali mu maaso ono mukulu n'alera wano mixer ne tugenda fe abalala ne tubeera emabega eno wabalanga walukagga ne muga ngenda kukuwa ssente bwe ziti obe nga ssente ze bakufuuwa ziba zange
ako nsaba otutangaze bulungi kubanga ayinza okuba sinzezeko akategedde. Wamusasulanga? Namusasulanga. N'agenda ku stage. Kati tugeze nyinza okubanga omugaa nti omwezi guno ngenda kuwa miliyoni 3 nga buli sente ze bakufuuwa zonna zange. Ye n'akwata 3 ze n'aziteeka mu nsawo. Kitegeeza nti oba omuwadde emitwalo 10 buli lunaku lwaba akoze eki? Lwaba performance. Kaakati bw'agenda ku stage n'ayimba ne bamufuuwa emitwalo 5 kiba kikoze eki? Kiba loss. Bw'agenda n'ayimba ne bamufuuwa emitwalo 2 oba okoze eki? Naye saamufunako ku loss. Era mu bayimbi abafuna ssente ku stage Walukagayo omu ku bayimbi abasinga okufuna ssente ku stage. Ebbanga lyonna lye nabeera naye nga bamufuuwa ssente nnyingi. Okay, kati awo tuvuddewo. Omaze omusuubula ku stage. Ssente ezo zivaayo zitya zidda ate mu mikono gye? Yabanga akimanyi era yandabanga nga ndi wali muteeza. Ng'oluba okudde n'emabega wa gundi nga bw'ava ku stage najja baka stage nga nteekawo omukono ng'ateekamu ssente ze. So nno bakinyumizaako era ne ku Livingstone Kasozi nti omwami Daddy Grace Henry Lutaaya ebyo ebivulu bya munno mu kabi zino ezaamufuuyirwanga nga zibeera zze yabanga aziguze. Ekitegeeza music ono alemye abantu bangi lwa butategeera magezi nti osobola okubeeramu nga toli muyimbi. Kale oyinza okubeera muyimbi nga weeyya toli w'amaanyi naye osobola okukolamu ssente. Osobola. Wamusuubulira kumala bbanga ki? Kintu ekyo nakikolera ebbanga ddene era ne mu kwawukana twayawukana ssente ze bamufuuwa. Ekyewuunyisa nti twayawukana ntufuna obutakkaanya ne twevumirira ku leediyo naye nga bwaddayo mu guruupu ye bw'ayimba ssente ze bamufuuwa ate zaani zaani mwawukanye. Kati gye yapafominga ng'ogenda okimaakako? Saagendangayo wabula mu genda okwawukana naye nateekawo enkola egamba nti stage ssente za stage nzitunze n'enziguza omuntu gwe naziguza nga mukwano gwange ate nambeerera wa mazima era ssente nazifuna mpaka kutuusa lwe zaakola ki? Olwo waguzaani? Omwami oyo bamuyitanga Dennis yafa yali akuba keyboard. Kama amusaasire naye yali wa mazima nnyo kuba ssente zange yazimba. Biki ebyabaviirako okubeera nga mwawukana? Ebyatuviirako okwawukana nga wali we twawadde tutandika twagambye nti oluyimba lw'embaga ya Kiweewa. Embaga ya Kiweewa lwe lwaleeta ebizibu ebyanjawukanya ne mukama wange gwe nali njagala ennyo kuba nali mukama wange nga mwagala nnyo nga sina na ssuubi ligamba nti nsobola okuva waali. Naye bwe tukuba oluyimba embaga ya Kiweewa oluyimba olwo ne lugenda mu mpaka za waadi. Omukulu gwe bayita Gerard Kiweewa n'agamba oluyimba olwo gw'osinza odduteekamu amaanyi sijja kugendayo erugogo, gwe gendayo otuule mu kifo kyange kuba erinnya entebe yali mu linnya lya Kiweewa. Nakwata ekkubo ne ŋŋenda erugogo ne tutuula ku ntebe y'akadongo kamu nga tuli abantu 4. Nze Mathias Walukagga, Fred Ssebaale ne Muzeidaani Mugula ebiseera ebyo bwe baali bavuganya. Era nabagamba awo ekigambo nga kiringa kyakusaagirira naye mbagamba kati abayimbi b'akadongo kamu mu Uganda yonna tuli wano 4. Ife teriyo balala ate awaadi ngenda gibatwalako
bonna ne baseka nga balabanga ebyokukola Katonda n'akireeta oluyimba ne luwangula awaadi era Kiwewati yagikwatako yagamba awaadi eyo yiyo amaanyi gonna go gatadde mu luyimba luno era mu bayimbi abalina awaadi ewaka nange mwembi. Tugenda kukwawukana kujja kutya oluvannyuma lw'oluyimba kakati oluyimba lumala okuwangula awaadi Kiweewa yakwata mu mugabo gwe n'ajjamu ennaku 4 n'angamba ennaku ezo nyanze kukwasizza njagala ozitegeke bulungi oyinako ennaku ezi 2 nange ompeeko ennaku ezi 2 gwomanyi oba ennaku zo bonajjamu ssente zitegeka oba nako Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva China omuli tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite to Tower Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lyerya Ama's Closet. Tutunda ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2 okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Kikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde basange Kikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. Be is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi emmere ekutuukako mangu paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulu. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tulikodinga nyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records. Kale muntu wange nkwebaza okubanga okyangoberera nze Muzungu David Kadongo Kamu Music Analyst. Olunaku olwaleero ndi ne omugenyi wange musajja abaddewo mu kisaawe kino eky'amasanyu asanyusizza ng'ayita mu kitone Mukama Katonda kyeyamuwa simanyi oba omumanyi. Nkugamba nti gwe alina omwana mutwale ku Kikaya College and
Chikaya College and Vocational School abo bali wali ebulenga ku 7 basomesa arts ne sciences badde ne boarding baina ne vocational buli course y'omu mutwe bagisomesa. Twinex International bali wali ebulaga ku lw'Emityana St. Michael Educational Center bali Kiwanga Mukono. Plan B Records eyo eri Mubende ekwasaganya nsonga za kukwata nnyimba zino mu maloboozi. Kati gwe yeetaaga ennyimba n'ebyakadongo kamu ebirala jangu ekasubi ku basooka kwa bula stage wenkolera emirimu gyange naye nga nkukubiriza nti emboozi zino zirabe ate zigabanyizeeko ku banno. Bangi tuyinza obbawa link ate najja n'akubuuza mu kifo ekyokusooka alabe ekyo ky'oba otaddeyo. Omugenyi wange nsanyusa okukulaba. Nange nsanyusa okukusanga ssebo. Yesewo. Nsaba obuuzeeko ku abo abakwegesa amaaso. Balamusizzaako nnyo mwenna abagoberera Muzungu David naddala okusinga abaagala music waffe owakadongo kamu. Yesewo. Nti mwebale nnyo okuwagira ennyimba zaffe, mwebale nnyo okutwagala, mwebale nnyo byonna kubanga mwe mutufudde kye tuli. Amiina. Yesewo. Amanya. Amanya nze Ibrahim Wamala Kyolaba naye nga abasinga bamanyi nnyo erya Haji Manisuli. Okay. Kati tuliyinza okuba nga tulina omuntu omupya ku channel oba tulina omuntu omupya mu kisaawe kale ayinza n'okuba nga mukadde oba oliawo olw'ebizibu kino nakiri nga tamanyi Haji Manisuli yaani. Naye nsaba tuyite mu bimu ku byoze okola mu kisaawe naddala okuyimba. Tuyiteko mu luyimba lumu olwo lw'osuubira nti abantu kiyinza obbabeerera ekyangu odutegeera. Gitawe eri naye tetujja gikozesa tukozesa eddoboozi. Okukuŋŋaanya omuntu gwe bayita Haji Manisuli. Yes. Okutuuka awo okumulaba nti Haji Manisuli. Yes. Ayinza okuba nga afunye obuzibu bungi nti tayise mu luyimba lumu. Azze akuŋŋaanya ebintu bingi. Yes. Okusobola okukola ekyo ekintu. Yes. Kye bayita Haji Manisuli. Yes. Okugeza abantu abasinga bayinza okuba nga bandabako oluyimba lwe bayita embaga ya Kiweewa. Embaga ya Kiweewa. Kati awo wennyini tunokoleyo paati yo mu luyimba embaga ya Kiweewa. Gy'oba ogiwa abantu oba oli awo basobole okutegeera Haji Wamala Kyolaba oba Haji Manisuli. Kakati nze nayimba paati egamba nti omwana wange babbye mu bbe walayiya Mungu tebamutwala era mugende mubatayize ebintu bye baleese tebiriimu gweraba ekibbo ky'emberenge ate ebirimuli bikolokomba kabeji nno yadde naye enkota zaffe nazibatumyani bano basaana nakukwata kubanga si bako bafuuse babbi omusenyu mbuye sukaali yalabbi n'omuceere teguliimu n'ogweri. Anyway, bantu bange oye Haji Wamala Kyolaba oba mmwe gwe mumanyi nga Haji Manisuli. Akantu kano kenkateeke wano kaso eddoboozi lyo gwe liri wansi. Okay, kale bantu bange oye Haji Manisuli oba nsaba kali akatundu ak'oluyimba okaddemu nga microphone ekuli kumpi. Awo weeri esobola okusika. Omwana wange babbye mu bbe walayiya Mungu tebamutwala era mugende mubatayize ebintu bye baleese tebiriimu gweraba ekibbo ky'emberenge ate ebirimuli bikolokomba kabeji nno yadde naye enkota zaffe nazibatumyani bano basaana nakukwata kubanga si bako bafuuse babbi omusenyu mbuye sukaali yalabbi n'omuceere teguliimu. Naye naawe wakudaalira nnyo ab'ekyalo. Tolaba nti nawe kyali kikugwana? Nali sikudaala. Wakudaalira nnyo olina gwe wagamba. Embeera z'abantu zibeeramu. Anyway, lwero oluyimba awo tuli mu 2010. Oluyimba olwo twalufulumya 2010. Nga tuli mu Vision Production. Si lwe lwaleeta emitawaana? Oluyimba olwo lwe lwavaako emitawaana okusobola okwawukana ne mukama wange Mathias Walugagga.
kuba y'omu ku bantu abanzija mu kyalo. Okay. Esibo. Anyway, bwe tutyo tulina Haji Wamala Kyolaba kugamba oluyimba embaga ya Kiweewa ye yaleeta emitawaana ne babanga basobola okwawukana. Naye nze nzikiriza nnyo mu kwawukana naye kasita muba ne diversity nti mwena mukolera kutwala kintu kimu mu maaso. Kubanga mwena mwasigala nti mwawukanye mu kibiina naye ne musigala nga mutwala kadongo kamu mu maaso. Haji Manisuli. Sebo. Ozaalibwawa? Nze nsibuka ku kyalo kye bayita Nanywa. Yes. Ndagwe Lwengo eri mu Butungulu. Gye bali mu Butungulu. So no ina n'oluyimba era lwe wayimbako ku kitundu ekyo. Ndowooza luli mu Ekkalaamu gwe Musingi. Wayimba otya? Nayimba. Yes. Yonna ngisikera yali intro ikali mu introduction. Nenga nsibuka Nanywa ku kyalo bakiyita Kabunga. Kabunga awo tuli mu Ndagwe Gombola yaffe nenga district yaffe tuli mu Lwengo. Yali Masaka. Yali Masaka nenga nze wange mu kyalo Kyazanga. Mu kitolo ya. Wetongola n'ogamba kanzimbe nange kankole wange. Ng'omuntu. So ate bwe mbeera mu kibuga amaka gange gali Kawanda. Okay. Yeah. Ojja ddi ku nsi? Ensi eno ngiruddeko. Yes. Era nze omu ku bantu abayinza okugamba nti neebaza Allah olw'okuba nti ampangaazizza. Yes. Abayimbi bangi ab'amaanyi abatasobola kutuuka mu myaka gyange. Yes. Kugeza omugenzi Livingstone Kasozi tiyasobola kutuuka mu myaka gye ntuuseemu. Yes. Basudde tiyagituukamu. Kafeero tiyagituukamu. Naye nga nze omwaka John Mabirizi ngwa ku nsi. Yes. Olunaku lwali lwa mukaaga bw'ogenda okyetegereza omwezi gwali gwa mukaaga. Yes. Ennaku z'omwezi nga mukaaga 1976. 1976. Yeah. Kitegeeza tubala ana mwemeka. Nyingira emyaka kati ana mu 76. 76 kati ngoba emyaka 49. 49. Anyway, yoyo. Abakuleeta ku nsi be baani? Mulimu omukulu nzeeyi wange, taata wange, omugenzi Haji Dirisa Mpandeemu Kabiito. Yes. Agalamidde Nnyenje awo Mbiriizi. Yes. Mayiremu okuva Mbiriizi okugenda awo Nnyenje. Yes. Ate mukadde maama wange omugenzi Nakalo Hanifa agalamidde e Buyoga mu Lukenke mu Kibinge. Wamuyimbako Muteyenkanika? Muteyenkanika. Yes. Namuyimbako. Okay. Wali awo. Muzaalibwa abaana ameka? Muzeeyi waffe yatuzaala abaana 18. 18. Naye ng'ate maama waffe yatuzaala abaana 2. Abaana 2. Kitegeeza taata ayina ewalala gye yakola emirimu. Ayina abaana balala era nga ng'omusajja omusiraamu. Naawe tugambe nti weegutyeguli okuba nyina abaana bakyala b'enjawulo. Ewakayo abakyala abatongole abamanyiddwa abameka? Nyina omukyalo omu. Omukyalo omu. Akimanyi nti olina n'ewalala gy'okoze emirimu? Nagenda omufuna. Yes. Nga nyina be nasooka okuba nabo. Okay. Ate wamaze omufuna? Tazzibwangako. Ngamba abaana abalala? Abaana yakyaya. Okay, Hajati eyo na gyoli wuno mujja tuula ebyo mu bigonjoole kale byaffe wano 2 naye we munaatuuka eyo ate 2 mugenda naye nga tiyeeyibaala. Teyeeyibaala. Tabeereyo n'agamba nti olw'okuba namufuna kyaggwa naye nga yakyali omu teriyo mulala. Ekyo no kirungi okubeera n'okeera n'otongoza omuntu we mugamba nti munnange ono y'ono naye oba oli awo oba olumu amasanyu gatuyitirirako bannange. Okay, kale
tukyalina Haji Wamala Kyolaba Haji Manisuli twasinga mutegerera mu Trust Productions abeesigwa okusoma obuyigirize bumpimpi naye lwaki mu kisaawe kyaffe kino ekyakadongo kamu abasinga obuyigirize era bumpimpi? Simanyi lwaki kiriwo ekityo naye nze okuba nti obuyigirize bwange bumpi nja kiteeka ku famire yange nti bakadde bange obusobozi tibabulina. Nali njagala nnyo naye obusobozi ne bubeera nga butono. So omaliriza okusoma oyingira otya? Tudde mu bulamu bwaffe obw'endongo. Endongo eno giyingira otya? Endongo eno najagala nnyo naye nenkaluubirira okugiyingira era bwe yankaluubirira bano abavubuka abatambulanga n'ejjita kagwirawo namulengera bwe nti nemubuuza kuba nali ntandise okusuubula. Kale bantu bange tukyali Haji Wamala Kyolaba tugamba osinkanye bano abalengeza endongo. Abalengeza endongo yali ani oyo? Omwami oyo kibi nti yazaawa bamuyitanga Kayondo Livingstone. So yali yakolako ne Muzeyi Namulanda oyo nga Muzeyi Namulanda akyali Kinoni awo. Mwami oyo ne mugamba bwe njagala okuyiga ejjita eno nkola ntya, kyetaagisa ki? Byonna n'abinnyonnyola ne mugamba kye ngenda okukola ngenda kuwa luumu obeera awo ewaka nankuliisa nkulabirira onjigiriza eki? Njigiriza endongo eyo. Era kye yakola kuba obudde obwo nali myaka mimpi naye nali maze okuzimba ne mmuteeka ewaka. Ogwo mwaka ki olwo? Omwaka ogwo gwali gwa 98. 98. Kakati bwe mmuteeka ewaka nfuna ekirowoozo ekyokuleeta n'abantu abalala batandika okukola ki? Okuyiga gita. Netuwunzika ng'ate tukoze gurupu. Tukola gurupu nga bagiyita Kuziwenja Gita Singers. Kuziwenja yalimu baani? Gurupu eyo era yalimu abantu nga bakukitundu okwo ku Kyazanga okwo. Ne tuggulawo enkola nga bw'olaba firimu nga buli lunaku tugenda ku katale awo ekyazanga ne tukuba endongo n'ekaaba. Tusiba ekiveera nga buli lunaku ng'etteeka. Era ssente twazifunanga nga tulinga abasolooza firimu nga bw'ola nti buli lunaku ekibanda kya firimu bwe kibeera mu kitundu. Mwabulako kimu kukola kizimbe? Twasibanga kiveera mu katale wakati ng'abantu bannyuse ne tukuba endongo. Tuba tuli awo tukuba endongo. Walukagga ne Mamuli Katumba bajja ekyazanga awo okolawo mu Joleti. Kati bwe bajja agamba ye abantu nga tibajja situbalaba nti abantu bajja kujja bakyali eri mu Kuziwenja. Mamuli n'abuuza Kuziwenja bye biki? Tiwaliwo abayimbi eyo balina egundi. Mamuli n'akwata ekkubo n'ajjayo. Bwe yajjayo nali mumanyi naye nga takola ki? Tamanyi. Ne mwaniriza ne mugamba Muzeyi tuweeyo oluyimba. N'agaana kuyimba. N'agendako ku stage yaffe n'akwata omuzindaalo n'abaako ne byatubuulirira. Era ekyasinga okumalamu amaanyi kwe kugamba nti eno guruupu mwebale kubawagira naye tibasobola kubeerawo. Era ojja kubasanga ng'omu ali mu Matendo, mulala ali mu gundi, naye nga mubakwatirire basobole okufuna obusobozi obubatuusawa. Ne ngamba ffe abalina ekirowoozo ekyokukola guruupu ebeere nga Kabuladda oba Kampala Music Stars eyali yongeza Kasozi
ate lwaki ono ayagala otunafuya naye so kye yali ayogera yali akola ki akitegeeza nga kyekituufu yali akimanyi era twawunzika bwe tutyo. Kati mu kuziwenja mwalimu bayimbi ki boyinza okubuulirako abamu ku bantu abaalimu n'abo abapenetratinga? Mu kuziwenja omwo omwalimu nze kennyini kamwa kwogera nga mulimu omwami oyo eyatufaako mugenzi Livingstone Kayondo. Yes sir. Mwalimu Anko Muzuuli sezaala wa Kiwugulu gwe bayita Muzeeyi Masanda. Yes sir. Mwalimu Grace Omunyamulenge omugenzi naye yatufaako 2017 January yatufaako. Kati mwalimu waliwo omwami bamuyita Kaweesi bayita Kibayayuula bamuyita Kibayayuula ayina oluyimba lwe yayimba awo Kibayayuula. Mwalimu seera ebyo twali twegattiddwako ne Muzeeyi Burhani Mawula Magango kuba naye nali muleesi. Yes omujje ne Kampala oba yavaaliyo namusanga eyo Bukojja eyo mu Kibinge anti yes nga namuwulirako nengenda ne mwogereza ne muleeta n'abalala awo ani gwe neerabidde awo waliwo ne Kafeero Omunyakazi eyafa yali akuba beesi. Ate taata wa Njuba Jamiru taata wa Njuba saakolako naye naye nga namulabako nga sinnafuna na kirowoozo nti oba ndikola ebintu ebyo kuba naye yali mulengezi era yakolako n'oyo omwami Livingstone. Naye kati ate we twatandikira awo Njuba yali akyasoma naye nga abyagala nnyo naye nga akyasoma era nze bwe mmala okujja eno e Kampala nga nnyingidde Namige Standard Singers eya Mathias Walukagga bwe naddanga ewaka Njuba n'awulira nti nzize nga ajja ewaka tayagala kuvaawo ayagala ayagala mutwale mu bidongo era twawunzika muleesi. Anyway ekibiina kiggwawo kitya kuziwenja? Ekibiina kuziwenja yaggwawo oluvannyuma lwa nnyina mukoddomi wange bamuyita Musa Jjonjo. Yawuliriza nnyo ebigambo bya Mamuli Katumba nampikaapika nnyo okujja e Kampala nnyingira ebibiina bino ebinene era nanteeka mu kkone ku busente obutonotono naŋŋamba genda kyonna ekiba kyetaagisizza ontegeezanga era kwekwata ekkubo nenzija nenyingira Namige Standard Singers. Ogiyingira mwaka ki? Namige njiyingira mu 2000. Okay. Olwo ne mutandika obulamu? Tutandika obulamu bwe butyo. Ate Namige neetawaana nnyo neegwa nensooka ate nzirayo ku mu kyalo. Namige wogyegattirako mwalimu bayimbi ki ebiseera ebyo? Ebiseera ebyo mwalimu William Kibuuka Kaluka Buganda, mwalimu omwami Majidu Nsubuga yayimba amawumukirano yaliko ne Mamuli. Mwalimu omukyala bamuyitanga Robina Nakimbugwe. Omukyala yali muyimbi nnyo naye Nakimbugwe. Robina Nakimbugwe yali muyimbi nnyo naye simanyi. Robina Nakimbugwe si ye yali mukyala wa Frediga yali Matendo Mobile? Simanyi naye nga yes. Nakimbugwe ndusa omukeeka gwange azaalibwa eyo ziroobu eyo omukyala oyo yali mukyala muddugavu naye nga muyimbi nnyo. N'abayimbi abalala awo Chief Abdul Kabugo yalimu ng'ali eyo omujja nannyina nga gye bali ba Fred Seremba Lutamaguzi Serunjogi abo bonna nabasanga eyo. Kati oluvannyuma lwa
Namige okufunamu emitawaana ate ne bakola Jupiter eyawamu Mamuli ne Mathias Walukagga. Kati ate bwe twava mu Jupiter ne tuddayo mu Namige. Kati mwena abali eno mu Namige mwegatta bwegasi ku mukulu oba waliwo abatagenda mu Jupiter? Waliwo abatagenda basigala. Okay, kati mu Jupiter we mugenda mwagenda ne baani era mwasangayo baani ku ludda lwa Mamuli? Ku ludda lwa Mamuli tusangayo Mugalu, Edward, sangayo abo Bakabanda Ronald, abalala sikyabajjukira. Sikyabajjukira bulungi naye nga bali bangi era ne bakolanga show yaabwe nga nnungi. Kati ki ekireeta Jupiter okuvaawo ate mukole ebyakasozi nti tuddeyo eri gye twasookera? Mu Jupiter Walukagga yali munafu mu Jupiter nga Mamuli w'amaanyi. Kati ate nga nze ndi side yaani ya Walukagga. Ate waliwo kubanga ndabika omusaayi gwange obudde obwo gwali tigwakwatagana bulungi na Mamuli. Yes sir. Mamuli omusaayi gwange gwali tigwakwatagana bulungi naye era okuddawo kwa Namige. Yes sir. Nayinamu amaanyi mangi okuddawo kwa Namige esobole okuva mu Jupiter edde muki nali munafu mu kuyimba naye nga nateekamu amaanyi mangi mu byensawo. Yes sir. Namige esobole okukola ki okuddawo. Yeah. Okay. Obudde obwo we mwabeerera mu Jupiter Walukagga yalina luyimba ki oba olwali lutunda obudde obwo? Twabeera mu Jupiter Walukagga yalina oluyimba Omuzadde Tagulwa nga lw'amaanyi naye ng'amaanyi gaalwo togalaba. Kuba nakati bw'olutunulira lw'amaanyi si kwe kwafulumira zi Helen. Naye ng'amaanyi gaalwo tigavaayo buki bulungi. Ate nga Mamuli yali ayina ebiseera ebyo ng'ayina ebyendola nga bikyali waggulu. Ayina ebyendola nga bikyali waggulu. Era bwe tuvaayo Walukagga yakuba teepu gye bayita ekiri emulago. Teepu eyo tiyali y'amaanyi nnyo naye yatukolera. Yatukolera. Bwe twasimula ogenda tutye Masaka twatandikira nzijukira twatandikira Mpambire nga Walukagga tutambula naye muki mu taxi mwe twali tutambulira. Twali tuyita mu nnyendo nga tugenda Lambu naga akansooka enveemu wano ngule emmotoka nga twakakola ndowooza ennaku nga 5. Twamuleka mu nnyendo awo agenda otusanga e Lambu ngaze n'emmotoka. Ekiri emulago lwe lumuwadde emmotoka. Twalina ekivvulo ekyo bakituuma nga ebyo weerage. Okay. So bwe mutyo mutambudde? Tutambudde. Gwe olinawo oluyimba oba nga tolina? Ebiseera ebyo nalina oluyimba lwali lw'amaanyi ku stage. Luyimba ki? Abakyala bafa nnyonja kuba lwe lwayunganga n'ekivvulo ekyo ebyo weerage. Lwali lw'amaanyi ku stage naye nga terufulumanga. Abakyala bafa nnyonja lutambula lutya? Kikwate bweso nti abakazi nnyonja ewaffe besa teri mubi singa oba omuwadde kyeyonjesa ate omanyanga nti ne bw'aba mulungi nnyo nga mwawufu mwatwabijja singa endabirira emala nebula yonja gw'olina kisinga lw'oyegomba nga b'emabbali. Okay, kale bantu bange nkyali ne Haji Wamala Kyolaba Haji Mansur ali mutunyumiza olumu ku lugendo lwe olw'obulamu. Tuli tuzeeyo mu Namige. Okay. Bwe tutyo bantu baffe tukyali ne Haji Wamala Kyolaba olugendo lwe olw'obulamu
bavudde mu Jupiter bazeeyo mu Namige bakoze ekiri e Mulago. Meeya asobodde okubeera nga afuna enzirusi nga ne bava mu taxi. Taxi yammwe mwasigala mugikozesa oba mwena ate mwakyusa ne mudda mu ya mukulu? Emmotoka yali ya mukulu kuba kyali tekirabika bulungi nga ajjaleza amplifier kubanga yatuulanga mu maaso nga yalina okuzirera yalina okulera mixer nga atuula wali kati manager waffe Moses Rubwama n'akwata jita wali mu maaso ono mukulu n'alera wano mixer ne tugenda ffe abalala ne tubeera emabega eno. Endongo y'obudde obwo abanyumirwa endongo abasajja bano bayita naddala buli eyakuba ku ndongo ey'edda kabeere basudde kabeere Kasozi Sebata bakafeero bonna bayi. Nali nyumya ne manager Kizito Godfrey eyali manager wa Prince Jopo Kafeero yatunyumiza engeri gye batandikamu kulabako nga bakuba n'amalebe n'ate ffenno tunyumirwa ebintu so we mutyo mutambudde obulamu. Gwe oluyimba olwo luyimba ki gwe wasookerako gwe nga gwe? Era lwerwo walufulumiza ku teepu ki? Luyimba olwo mu 2022 nagenda mu studio ne ndicoding oluyimba. Yali yaani eyo studio? Kasiiwukira. Mulundi gwange ogwasooka twali tuzze ku nkola eno eya kompyuta obanga tukyali eya kompyuta eri Twiga Twende saagisangawo. Tewagisangawo. Oluyimba bwe nalukwata lwafuna okutataaganyizibwa. Njukira natunda nakate kange ne ŋŋenda nkwata oluyimba olwo naye oluyimba nalemwa oddufuna yadde odduwulirako okumala emyaka ebiri nga bwe ntuuka ewa Dr. T ogamba oluyimba mbadde ndwagala kakati oluyimba ne nnemu okulufuna naye sitegeera kyali wakati awo kati oluvannyuma ennyo nfuna obusobozi obukwata teepu ennamba ngenda nnumba Joy Tabula Abudu Mulaso oyo eyantwalayo Abudu awo yakolera amaanyi namukubira akasimu nantwala ewa Joy Tabula nankolera teepu namba kati teepu eyo nenjireeta nenjikwasa omwami bamuyita EKM so omwami oyo yafulumya Kilimanjaro EKM mwami Ali yafulumya teepu ya Kilimanjaro n'ensonyiwa Faaza n'endala nyingi kuba era yafulumya n'ebigambo Boys. Kati omwami oyo ne munnyonnyola ne muga teepu eno njagala gyefulumiza nenjagala gifulumiza mu dduuka lyo lino kuba nali ntandise obusuubuzi nga obusente nga ndaba nsobola okukikola era nakikola nampa amasa nenteeka mu ki teepu ne teepu yagaana okutambulira mu dduuka tebaagino nayo ekituufu nasala amagezi gonna nenjitwala mu bantu ku show ne ku drive era nenjitunda nenjifunamu ssente sente nazifuniramu ddala. Woba obazeebazeemu olowooza wagifunamu ssente nga mmeka? Obudde obwo kuba bwe nagendanga okusuubula nasuubulangayo obusuubuzi ssente nenkola ki nenzirekayo yadde nga nayinako ezange naye nazirekayo naye yakwatako ku miliyoni 6 ezaawamu nazimpa. Obudde obwo kyali nga tezikwatika ssente ezo abasajja bafuniranga ddala ssente. Nali juzi nnyumya ne David Wadimba yagamba ssente abasajja baazituwanga naye ffe bennyini twazikozesa obubi. Ekituufu kubanga ffe abamu twalina ebizibu bingi
ng'ogenda n'okutuuka okufulumya teepu nga waggwayo dda. Ano nayo emitwalo 10, ano nayo mmeka. Kubanga nze nanoonya angula miliyoni 3 mu teepu yange yabula. Nengenda nengyefulumiza. Naye ate mu kuwunzika kwonna ate nga waliwo ze najjangayo era olumu nennakwatako miliyoni 6 ezaawamu. Ate nga naye afunyeko percentage. Yes. Anyway, kati tutambudde okyali mu Namige. Tusembereko mu eno gye mutuuka okwawukanira ove mu Namige. Wali mu kutandika otugambye nti mu 2010 mukola embaga ya Kiweewa. Oba emabega wano nnyimba ki endala ze wakolera mu Namige? Bwe nfulumya teepu eyo bafa nnyonja. Omwami oli yanzikiririzaamu byenkola ne ŋŋenda okuteekayo teepu endala nali ngituumye Kyerondera. Kakati mukama wange kwe kuŋŋamba nti omanyi kye tuba tukola nti tugatte teepu okuba esayidi nange nkuba esayidi. Ntwale wa musajjawo atuwe ku ssente. Omusajja olwokuba yali atandise okumpuliriramu natwala mukama wange ne mugamba ayina ennyimba ng'amumanyi. Nakwata ssente n'azimuwa ne tugenda mu studio. Mwagenda mu ki? Studio ki? Mu Dream. Dream Studios, Kamwokya. Kamwokya. Yes, sir. Kakati mukyala wange Sara Kyolaba yali yakola oluyimba wa Joy tabula nga lulungi nga Joy yalukuba bulungi nga nalwo omuzeeyi yalukkiriza tulina oddussaako. Oluyimba ki? Obusajja bwa kuno. Abasajja abeesoma. Kati bwe tugenda mu Dream n'ennyimba ennyimba ezange zaabulirayo tezaavaayo. Netuzino ennyimba netuzinonya baga bazibuze tuddemu saategera kyaliwaawo. Ezo nazo ne zigenda bwe zityo. Teepu neekola ki? Neebula. Teepu neefuluma wano ng'ennyimba ezange tizikola ki? Teziriiko. Mukama wange yasobola okwongerayo ennyimba n'ajjuza teepu. Ku teepu eyo kwafulumirako oluyimba lwa mukyala wange okkalumu. Kati nze ng'omuntu nemba nga sikoze ki? Amaanyi ganzigwamu nnyo. Amaanyi ganzigwamu nnyo. Ngenda okulya ng'ate n'omulamwa baguyimbye. Kyerondera baguyimbye. Bobi aguyimbye. Kazibwe aguyimbye. Kazibwe Kapo. N'abalala ne gondi naye n'ayimba omwana w'abandi Kasodde. Kati oluyimba ne ndufiisa. Yes, sir. Kati amaanyi ne ganzigwamu nenga naye mu by'okuyimba bino amaanyi kangateeka nnyo mu kusuubulira mu kuyimba. Osuubulira otya mu kuyimba? Akusuubula nalumbanga abantu abo abagula ennaku ne mbayita emabega bwe nti nga tusobola okukola sho nitugamba nti Abitex yenna nnyini sheeyo yagiguze. Naye ng'emabega wa Abitex wali yaani? Waliyo Kyolaba. Nga Kyolaba yagiguze. Ekyo ekintu kyennyini walingawo mu Amalula tebayitanga akabadi k'omwaka nti ono omugenzi Mesebontwe nga yategeka akantu ako naye ng'alaga nti waliwo omugaga akoze eki? Aguze sheeyo. Nti abakulu bagenda okigwamu ng'ono yabategeka ng'emyaka gikoze eki? Nga gigenderedde nga bo balaba omukulu afuna ettoffaali lye liwera ate bo nga afuna ezize ez'ekivvulo ate n'afuna na zino ze yategese. So gwe nodde eri ng'obasuubula. Bwe kyali bwe kityo n'okubalanga mukama wange ne mugamba nti njagala nkuwe ssente bwe ziti ssente ze bakufuuwa zonna zibe nga zange. Sooka okadde
wabalanga Walukagga ne muga ngenda kuwa sente bweziti obenga sente ze bakufuwa ziba zange ako nsaba otutangaze bulungi kubanga yinza okuba sinzezeka akategedde wamusasulanga namusasulanga n'agenda ku stage kati tugeze nyinza okubanga omugaa nti omwezi guno ngenda kuwa miliyoni 3 nga buli sente ze bakufuuwa zonna zange ye n'akwata 3 ze n'aziteeka mu nsawo kitegeeza nti oba omuwadde emitwalo 10 buli lunaku lwaba akoze eki lwaba performance kaakati bw'agenda ku stage n'ayimba ne bamufuuwa emitwalo 5 kiba kikoze eki eba loss bw'agenda n'ayimba ne bamufuuwa emitwalo 2 oba okoze eki naye saamufunako kokulosi era mu bayimbi abafuna sente ku stage Walukagga y'omu ku bayimbi abasinga okufuna sente ku stage ebbanga lyonna lye nabeera naye nga bamufuwa sente nyingi. Okay, kati awo tuvuddewo omaze omusuubula ku stage sente ezo zivaayo zitya zidda ate mu mikono gyo? Yabanga akimanyi era yandabanga nga ndi wali muteeza ng'oluba okudde ne mabega wa gundi nga bw'ava ku stage najja baka stage ng'ateekawo omukono ng'ateekamu sente za so nno bakinyumizaako era ne ku Livingstone Kasozi nti omwami Daddy Grace Henry Lutaaya ebyo ebivulu bya munno mu kabi zino ezaamufuuyirwanga nga zibeera zze yabanga aziguze ekitegeeza music ono alemye abantu bangi lwa butategeera magezi osobola okubeeramu nga toli muyimbi kale oyinza okubeera muyimbi nga weeya toli w'amaanyi naye osobola okukolamu ssente osobola wamusuubulira kumala bbanga ki? Kintu ekyo nakikolera ebbanga ddene era ne mu kwawukana twayawukana sente zebamufuuwa ekyewuunyisa nti twayawukana ntufuna obutakkaanya ne twevumirira ku leediyo naye nga bwaddayo mu guruupu ye bw'ayimba sente ze bamufuuwa ate zaani zaani mwawukanye kati gye yapafominga ng'ogenda okimaakako saagendangayo wabula mu genda okwawukana naye nateekawo enkola egamba nti stage sente za stage nzitunze n'enziguza omuntu gwe naziguza nga mukwano gwange ate nambeerera wa mazima era sente nazifuna mpaka kutuusa lwe zakola ki olwo waguzaani omwami oyo bamuyitanga Dennis yafa yali akuba keyboard kama amusaasire naye yali wa mazima nnyo kuba sente zange yazima. Kale bantu bange mujja tusonyiwe eddoboozi liyinza obutavaayo bulungi omukulu ndooza yeerowoozezza n'atuwaayo ku kire ky'enkuba naye tujja agenderawo mpola mpola so tugenda biki byabaviirako okubeera nga mwawukana? Ebyatuviirako okwawukana nga wali bwe twawadde tutandika twagambye nti oluyimba lw'embaga ya Kiweewa lwe lwaleeta ebizibu ebyanjawukanya ne mukama wange gwe nali njagala ennyo kuba nali mukama wange namwagala nnyo nga sina na ssuubi ligamba nti nsobola okuva waali naye bwe tukuba oluyimba embaga ya Kiweewa oluyimba olwo ne lugenda mu mpaka za waadi omukulu gwe bayita Gerard Kiweewa n'agamba oluyimba olwo gw'osinza odduteekamu amaanyi sijja kugendayo erugogo gwe gendayo otuule mu kifo kyange kuba erinnya entebe yali mu linnya lya Kiweewa nakwata ekkubo ne ŋŋenda erugogo ne tutuula ku ntebe y'akadongo kamu nga tuli abantu 4
inze Matthias Walukaga, Fred Sebale ne Muzeidani Mugula ebiseera ebyo ebaali bavuganya. Era nabagamba awo ekigambo nga kiringa kyakusaagirira naye mbagamba kati abayimbi b'akadongo kamwe mu Uganda yonna tuli wano bana. Ife teriyo balala ate awadi ngenda gibatwalako bonna ne basekanga balabanga ebyokukola Katonda n'akireeta Olimba ne luwangula awadi. Era Kiwewati yagikwatako yagamba awadi eyo yiyo amaanyi gonna kuba gatadde mu luyimba luno. Era mu bayimbi abalina awadi ewaka nange mwendi. Okay. Aha, tugenda kukwawukana kujja kutya oluvannyuma lw'oluyimba. Kakati oluyimba lumala okuwangula awadi. Kiweewa yakwata mu mugabo gwe n'ajjamu ennaku 4. N'angamba ennyimba ennaku ezo nyanze kukwasizza. Njagala ozitegeke bulungi. Oyinako ennaku ezi? 2. Nange ompeeko ennaku ezi? 2. Gwomanyi oba ennaku zo oba onajjamu ssente zitegeka oba nakola ki? Kati omugabo ogwo gwalinga gwa mwezi? Simanyi oba baagabananga batya. Naye mmanyi nti omugabo gwe yali afunye ennaku 4. Nenzikwata era nenziteekamu amaanyi mangi nnyo. Gurupu yaffe yakuli ku level y'abantu 4-5. Tutambulira 3-5. Amaz Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lyerya Amaz Closet. Tutunda ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0793-83-86 oba 0762-89-82-01. Amaz Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya Dene Boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science kone computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities kone section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mityana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790-99-12-04 oba 058-98-97 Asatumunya. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago, Nakauka Road.
Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records tulikodinga nyimba ez'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero kwaya naawe omuyimbise kinoomu jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records